Mwana wa mama, obadde okimanyi nti nno buli mukazi abundula amazzi nga makutufu, nga gali nga amata amakutufu muganda wange. Nga gali mu kala ya kyenvu, amalala gali mu kala ya kiragala, muganda wange akasukano oba amazzi gano ag'okubundula gatandika okubeera nga galeetamu akasu akatali ka bulijjo, abalala g'amazima ne babeera nga batambula mu kkubo naye ne babeera nga bawunya okwekutula. Mulimu abeewulira ti nno bawunya, ne mubaamu oli nga tasobola kwewulira ti nno awunya, ate nga neiba we yasobola okumuwulira ti nno gundi oyo awunya. Naye nga ki ekireeta okuba ng'owunya? Muganda wange obundula amazzi oba olina infections z'okubeera ng'obundula amazzi agagalinganga amata amakutufu. Kati ngenda kujjanjaba engeri gy'osobola okubeera nga wejjanjabamu ekirwadde kino, era nkulage n'obubonero bw'osobola okulabirako ti nno g'amazima ekirwadde kino kigenda kunnuma okwekutula oba kinnuma okwekutula, era nkulage n'okubeera nga nkusomesa eddagala erigenda okubeera nga likujjanjabako ekirwadde kino, obeere nga wejjanjaba era obeere ng'owona. Mu kutandikira ddala muganda wange, ogenda kufuna akakalaamu. Bw'omala okufuna akakalaamu g'amazima, nkulamuseeko wenti nti nno osibye otya muganda wange? Amanya bampita Dr. Kansi wali lodede mu magezi nga nsangibwa kitende ku lugudo lw'Entebbe. Muganda wange gwe eyagenze ku mulimu n'ogera nonoonya ekyokulya kya famire yo, nkulamusizza. Nawe g'amazima nga leero olunaku luganye, g'amazima funa essuubi, enjati nno ogenda kufuna ensimbi era ofune emirembe. Egamba amiina, nganzize ku ddagala. Muganda wange tugenda tandikira ku kiki ky'osobola okulabirako tino g'amazima nina ekirwadde ky'okubundula. Ebiseera ebisinga muganda wange omuntu abundula aba asiyibwa wansi we mu bitundu by'ebyekyama. Ebitundu by'ebyekyama nebiba nga bisiyibwa okwekutula, era ebiseera ebisinga bafuna okubeera nga bafuna enkovu oba babeera bafuna obukovukovu kuki ku bitundu byabwe ebyekyama. Era ebiseera ebisinga omuntu bw'abeera ng'akozesa nnyo sabbuuni kimuleetera okubeera nga afuna okubundula mu bukyala bwe. Atya, sabbuuni ono atta obuwuka obwali badde bufayitinga bacterias oba obusikirikutu obwali badde bufayitinga okubeera nga bulwanisa obukyafu bube nga bufuluma, ate laba waabeera nga sabbuuni asa obuwuka obwo, ogenda okukomekereza nga infection zikufuukidde ki? Zikufuukidde infections. Ebiseera ebisinga infections zino oba okubundula kuno muganda wange kuva mu kwambala obuwale obutali bwa pamba. Mulimu abawala nga tebasobola kubeera nga bambala obuwale bw'obugundi obuwale bwa pamba, nga bambala buwale bwa sigundi bwa siriki. Obuwale bwa siriki tetuganye bulungi, era mu ndabika wuli waabanga akambadde alabika bulungi, naye ate buleeta nnyo infections okwekutula. Ate nga buno obuwale bwa pamba buyambako okulwanisa ebwo obuwuka obuleetwa obulwadde bw'okubundula mu bukyala. Era kyalibadde kya buvunaanyizibwa omuwala yenna yenobwo mukazi yenna nabeera nga ayambala obuwale bwa pamba okubeera g'amazima nga bumuyambako okubeera nga tawulwala ndwadde eno ey'okubundula. Ekyokulala, kyandibadde kirungi okubeera nga omuwala yenna yenna nga okyusa empale zo mu ssaawa 5:00 n'okyusa empale yo n'ogivaamu n'odda mu ndala okubeera nga weewala okubeera nga olwala okubundula nga ggwe omuntu. Era ebiseera ebisinga infections zino ze zireetera nnyo okubeera nga zireeta omukazi okubeera nga abundula nga ye omuntu eyalibadde nga abeera nga g'amazima wansi we oba ebitundu bye ebya wansi nga birungi oba nga tebiriiko kubundula oba g'amazzi agawunyawunya, g'amazima ogenda okukomekereza nga otandise okubundula. Ekyokulala muganda wange, kyandibadde kirungi okubeera nga twewala okukola ki? Twewala okubeera nga twambala engoye ezo ezitakola ki? Ezitali ngolole. Olaba n'obuwale bw'omunda buno g'amazima kiba kisaanako ne tukola ki? Ne tubeera nga tubugolola. Onoogolola obugoye buno bugenda kuleetera okubeera nga g'amazima tutta obuwuka. Ate ekyokulala, omukazi yenna yenna yandibadde kyabuvunaanyizibwa n'anywanga ku bbongo. Bw'onoonywa ku bbongo muganda wange, n'obeera ng'onywedde ku bbongo oyo n'okumutawaaza wansi, n'obeera ng'otawaaza bbongo, agenda kuyambako okutta obuwuka obugenda okuleetera okubwa ng'obundula, nakyo kyandibadde kyabuvunaanyizibwa zibwa n'obeera nga nakyo kikozesa. Ekyokulala muganda wange, gwe omukazi abundula, wandibadde nkiddamu, wandibadde g'amazima weewala okulya ebintu ebirimu sukaali ebingi, kuba sukaali ono azimbulukusa obuwuka. Wamala okuzimbulukusa obuwuka, ogenda okukomekereza nga wansi wo watandise okubeera nga wabundula amazzi agawunya. Era bw'obeera nga
gwengolie yo gamazima obundula amazzi wansi wongero limu omukubundula chikumazeke banga nga infection zikumazeke banga bulikasero obundula bakukubya empiso okwekutula nakabina katanisa okubira akajja kenkovu gamazima zikuruma okwekutula ne mudwaliro otyayo muganda wange funa akakalamu kuweddagala ogenda kufuna muganda wange omubajjo ngalabi obo mfunye bulungi mubajjo ngalabi womalo gufuna ogu muganda wange ofuna ekifa bakazi womalo funa ekifa bakazi muganda wange funa jiriketi womalo funa jiriketi ofuna ekitonto womalo funa ekitonto ekifumfumu tokyerabira ne kamunye tomwerabira muganda wange akafuga nkande nako tokyerabira omale muganda wange ofuna ekifuula womalo funa ekifuula ofune twatwa ofumbe byesere bulungi bwe bimala okwesera bulungi ebinywe kumacha regulo ekyokulala muganda wange bitawaze koko ne wansi ate ekyokulala tuyigo okunywa amazzi amangi buli wono nywa nya amazzi amangi gagenda kuleetera okubeera nga gamazima galongosa omubiri gwo n'obeera nga galulwanisa obulwadde oba endwadde nnyingi munda ekyokulala buli wofuna endwadde za infections oba endwadde z'obukaba gamazima kiba beta nobeera nga gamazima ozijjanjaba mu bwangu ne zirema kufuuka jjembe oba ne zirema kubeera nga zireeta ate endwadde endala muganda wange ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala nabagamazibe ennaku bbiri ng'esammula eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ntunda muzinakyalo ntunda ebizigo ebyerusa ebizigo ebyannakyo ntunda ebizigo by'enkovu ntunda ebizigo bya mugaba ntunda ebizigo ebigezi akabina ebigezigo ebijjako switch max oba mugaba ntunda eddagala ly'okuweebwa ntunda eddagala ly'olufuno ntunda ekyogo ekikwambululamu ntunda eddagala ly'okubeera ng'ogaana abasajja okukukyawa oba omukazi okukukyawa ntunda superloco muganda wange ntunda bedroom issues zonna nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe.